nfunye okusomoza kungi nnyo okusingira ddala mu bintu nga zijukira waliwo omusumba yampita saidizeeyo kayungeeyo musumba oyo baida namusonyiwa n'omusonyiwa naye yampita nangamba agenda kumpa transport yeyampa pologulaamu nzisinze yagimuwa neneewola sente nga nsuubiza agenda kumpa emitwalo oba gyali kkumi ade neneewola sente nasingayo bakyali baida nalekayo esimu nemugamba nkomawo ngendako wa sente ngenda komawo kwesente nengenda waleeyo transport yalinga wa mitwalo ebiri kitundu kwesatu so wentuukayo nenyimba session zaali bbiri ngaabantu banjagadde nnyo session yasooka nebanza mu session eyokubiri ntuuka okwagala ovaayo man of god n'ateekawo abakuumi nga sirina wempita wadde kugenda mu ofiisi